Tady ten. Ale jak ty ty vyvali ta zona z mané. Amanya ndugwa. Eh, bi mko atako amanya dala galia agogu jajja. Bagala nya bala bi bakke de TV. Mwe bali kuagira muziki wange mwe bali kunjagala. Mwe bali kunjagaliza kuba bulungi. Eh, ababuzako amanya nze Hussein Nduga. Nine Hassan. Bali ntumira mu bidongo lenda banga lya dini ne likala ne ngamba nze Hassan Nduga. Nenge li ezali li Hussein Nduga. Ya. Maka kwa katani. So kwa tudeke mazika. Bili kumina mwenda akuisi zati. Era kuba de kuwana dana kubanze batte ntoba nnyo ne muziki wange. Kisooka nze muyimbi okuva pasta ejero ya promoting ebintu bizibu n'omugugu. Nakusiddangamu okufuna manager. Nga nze muyimbi nina video 12, kitereeza video 10. Nze nzeteddemu ssente audio video kulanga katina mpita mu bugubi obujjukira nina katoto kange kalina okuba obulungi ni ojjukira olimu olina okupangisa ennyumba. Kugamanga buli kimu oyita mu struggle yakwetegeerera. Kuba ffe tukuze bakatulikana kambaata. Muzeyi wange yafanira emyaka 3 maama simbadde simanyina bwafaanana. So ne nkula nga ndi mu kutoba n'embeera. Okitegeera? Kati mu mbeera yonna mbanyina kuba kuyita mu bubi. Naye nebaza Katonda nti ambeereddewo. Abantu babadde bawuliriza by'ennyimba wadde nga abamu essaawa zino bantwala ng'omulabe wange. 2019 olowooza ebyobufuzi tebyonoonye muziki mu Uganda. Ebyobufuzi tebisonna ekisobola okwonoona muziki kiba kimu. Muziki akolebwa ebintu bisatu nga bina. Ekisooka peba, ekyokubiri omukisa, ekyokusatu meseji z'oyimba, ekyokuna ziba sente. Kati bw'oba tolina sente zikola promotion ne bw'oba oyimba nnyo. Ky'ova olaba nti bangi abayimba ebintu bitaliiyo naye nga balina ettutumu okusinga ffe. Nti oyimba meseji ng'eyamba bannayuganda, eyamba abantu abakaddiye abali baawo n'abaliwo. Okitegeera? Naye n'osanga nga tebuumize nnyo olw'okuba nti sente tokola ki? Tuzirina. Naye tubadde tuyita mu magezi g'amaanyi nze ekinnyambye mbadde nnyimba nnyo ebigambo ebikwata ku mitima gy'abantu ebisobola okwetunda nga buli akabuulira akawa munne. Tutandikira kuguna bunyini wa mwaka. 2022. 2022. Oguyingidde n'essanyu eppitirivu. Essanyu eriyo naye. Ku bayimbi abatambudde ne pulezidenti. Ekyembe kya magero. Kati kye bayita ekya magero nti abantu bangi beekazaakaza. Nekiri ati ategomba kutuuka ku pulezidenti wa Uganda. Osegedde? Ekirala abantu bangi beefuula abayina. Naye Bayibuli egamba ayina yayongerwako. Abangi abayina ate be banoonya okutuuka ku muzeeyi abasapootinge mu bisimbawo. Kuba gy'okoma okugaggawala gy'okoma okufuna ebyetaago. Gy'okoma okugaggawala gy'okoma okufuna ebizibu. Osegedde? Kati omwaka nguyingidde, nalina ekirooto ky'okutuuka ku mukulembeze, nalina ekirooto, nange nga njagala okubeerako obulungi. Nalina ekirooto nga ngamba mukulembeze ono abantu bagamba mubi, nkoze ntya okutuuka waali, ndabe ebirungi bye n'ebizibu bye lwaki embeera eri bw'eti, anyumyeko nange ate nfune bye nnayimbira bannayuganda enkya. Bannayuganda baagaana okuwuliza meseji. Olina awulira akayimba n'akajjako matandatu kana mu afu, na vaasi esooka mu afu. Olw'okuba mbu bo baagala bino byakubuuka kuba nduulu okuba enduulu zaaki nga toyizeeyo. Kati meseji zaffe nze nnyimba ebintu ebyaliwo ebiriwo n'ebisuubirwa okubaawo. Kyovuola essaawa zino bwe mbadde mu kutambula saagenda kuba nti baali bagabayo emmere nnyingi. Nagenda kusoma ki kye bayita pulezidenti yeeyisa atya. Yatandika atya okujja wano kuba ekibadde eri tulaga wano twafuna emmundu ssatu ezasooka wano. Wano twalyawo emmere omukyala gundi yatuwa kyeneeba za pulezidenti kiri eki buli muntu teyeerabira oli ne bw'aba yamuwa kambe kusala ffe ne mu lutalo yamuwadde ebbaasa azze abawe ebirime emmwanyi azibawadde abantu bagamba gavumenti tebakolera naye nze natuuseyo nga bawa obujulizi nabagamba bannange nabatuma abawerethe ku Yesu nabatuma okuwa abantu ebintu ssebo twabifuna emmwanyi twazifuna embizi ente embuzi twabifuna byonna babirina. Kati kitegeeza nti bulijjo mmwe abatannabifuna be mwatuma be bakyamu. Otegeera bulaza? Obadde nina kopo wa lukunkwe n'ennyimba ebadde oziyinga zivumirira gavumenti. Kuki okukyuka? Ipapawa kikyuka. Kitegeeza ki? Maanyi gaba.
amani gaba ntute eri wademuga anti mbadde wa people power kuungwe ze kofile zawe zizi wenju samu soro kwa mbala kala yunaji njagala lwa kubaba na Uganda uliaimbe ni ntwe biga ebi yama government ebi numu abantu bitu samu government kuba ito wa people power people power njagala mchitegele chikubele munda angaku elashi mchipate kezaba na Uganda kubwa ntu chikumi alatambula ni bukwei Nadala ramuli kusigira tayo bana njiza njapa mimi kwa mafu kideji zibuninga za sosi kwa mtu chikumi ya watambula na mpobi aina kama mtu waga wa mwagari vya serious kama zimate mungu ogera mwuri ya mwuri mene mwuri zise ze siri woku vivina vya rufuzi ndi uoma muhimi nyimbe vya luma president na mitu usaje mwuri vya agala mkole nenyimbe vya mwe viva luma na mitu usaje hali vya mwagala wa kolele nyimbe vya mwuri ya government na mwuri vya yo watekende Nisunga lwachi nageze mkutambula njigee, rangi la kolo uimba, rungi la fume na kuzino. Uwe mbiye vindwe ni kuata ku presidenti, ichile ya hita mwa kutuka wali, musoguro kubima nya. Chitake zale tusuwi la kuda mkwa ambala kwe? Arwedi, wacho nga na arwedi, hili kampuni yangu hii. Nise chofola wa na imba tamu ya kenda, nasoka na njimbo limba kampala gani. Ugamba asa ni kumba. Nga njimba, ilamu limwe chigambe chigamba. Nani genze nenjugula ni muzei njini nkwanga. Na hiyo kutuka jalo inakuandika baluwa. E baluwa jitu wale itamuago goropa. Bewa musumeda mbuyi ya maso tachabila ba. Na chente geza. Nti muzei njagano mtu kakuna ete wa ipase kwa lachi. Tuka yo manjinari njagano mbuga ambago mtu. Nesja njimboru imba. Bewa itatamu egenda. Nga mumi ya bana Uganda. Kia bange. Bine wili kusite bibatisa. Ya dibatamu egenda. Ngoli imba lutegeza. Timugume. Ebitu bigenda kuchuka kubanze nalima zo kulengera muzeyi na yata ndisukula baba ababa tulugunya befu laba kenze bachi kijati waba wewe bitu tabitusa na lazo chira bako kuimba ulimba tamo kila ngamba kunya olokuba erazo kula kana yamba na red ne yellow t-shirt ne pale ya blue ya tegeza tulimba lwa sio nazo sili na chibi na chili ya uzendi muhimbi ya ungate mwafu na kulonji ne mroza ya people power zesiwa gira mtu wa kusudia mbagira mazima Ereji tusibye mu buzibu nga bana Uganda kwe kukube enduru olina kwa kilo ya sukari no mwaka lunencha no uza tatukolede oba mulonda ba MP okubakolera bakansala bakiya mali bani lwacho vunano mukule embeze nga tonda kuvunana bali kuwatuma era nda genze ku kumanya mazima nga buli bana Uganda ekyo kubiri abavubuka nje kala bamanya kino government yeri wok supporting abantu abayine ebyokole byambe nsi gotoina wadakadala kanyanya ntyo nawa banne emirimu ekusupporting eti Itakali ya wajaji yao liyazi kalifuse dundilo liya misoto limu chivuga Uweza government tetuyambia winachi chotunga Chokola manze, mkola elisiku, mkola sabunu, mkola perfume Nina furniture, buchi ina furniture, necessary yo jeno supply company Nanonya government kusupporting a company ya amegaziwe Mfunaga wa mafubuke milimu Muso mjena henga, wasoma kwa accountant, ukena kola wanga tuina milimu Wasoma sima nyabu wa marketing, fetu ino kue milimu nga wana njika Mwumwade mwumanyi demo kuhi imba kukanga asa nanduka na hindi ni mwuntu wa business nyingi. Kwa hindi, kampuni government ya support inga kwa ina choko. Elabu ya ina choko langu ya kada bachi support inga. Obusobozi webuli, lwa kubo kutuka yoko webuzibu. Kalifaga tuseo mifocho tuwe kwa atako, ate mwagala kutuwa anisa, mtu vuma katika ambuze. Kupa posting haba gama ambuasa ni yatu hite moru kwenze, liwa majeti natuze mundu. Na mwana kuku majeti. Baka manogulia walite akasendo. Akasendo kalia mzango. Na mwanja kaliza katikutio mpagina kubena mwavu. Katikutio mwade mwujagala kubena mwavu mwavali ya kubibwe mwagala. Katimwagala mzei senta ziwala chaina nze mbona akuna. Mbuboga situala wa chaina wakole nze mbone mbone. Awa chaina mataka wakasimbeko fakitulika kwehunga nze sina na wendundira mbuzi. Kajabana wana nze nafunye support. Abiana bya bayi ko kuyimba abana bayi ko kube bivuga fetu inokola zibandi tubawe milimu abana banonye milimu te bayina gwambuma to ina wadeka company kachepa ta kanandi ko saba kasatu yo chitegebe chisegeza mzee wa kuita na kusima chicho shokero ako okola okolera bako mzee ichi atena ansima ya simenda bako ya kasente ve bagama uliriza bako cha sente kibaito kusima sinze sente ya simenda Wabula chenye ino kori la wafu mkachimu, chenye wani dabuli kyo. Nize sisobo la gama mtu nchi olimu kwa anu kwa hindi, nane kwa sabo mtu walusiku ina, chika sachi. Nizokubana wafu mkakumeroru imba na luyimbi.
Luga amantio kubana abavubuka kuminga nsula nenjaleka. Kamere no mukadomu nga nine mirembe. Ebi abavubuka mbimazi viva vya masapi. Babela mkuba anduru na tusudianga. Obani mikuano jia abavubuka munana. Nosule njaleka. Mbulidua kasambo mwela urumusanga mkumera. Meya pocha. Mbubuze chamisili hati. Mituwalo munana. Ebi kosi ya abavubuka viva viga saji. Bela no mukadomu nga kuwe mirembe. Mbuzi za abavubuka. Zibe raza kujoga. Bichi nekirabu sako kube vibala. Bajeti zaabwe zibeera za kwambala nnyo saako kkwata agasimu agalinga emikeeka kati ezo nga ngoyina emikwano wekiti nebeera n'abantu babiri abasobola okugamba sanigula embuzi teke wali wangula ettaka lino zimbako kano be bantu betwagala kati abavubuka mbagamba kigambo twebeereremu eyakyogera yali abalabula naye temwakitegeera kyali kitegeeza weetegerere weekolerere yaayina famire ye twebeereremu weerumirirwe teri agenda mu paalamenti kolerera famire yo. Oba bakolera famire zammwe bwe mulonda ne mubajjako nga tebabawadde lwaki mulajana baba agenda bakolere oba nawe ogenda kwesimbawo muyimbi nawe osobola okuntuma ebikuluma n'ebiyimba ekya ne babimanya ne bakuyamba okitegedde lwana limanyi yakoze tekibiina awoma ebyo enkoko taliingiriza byeriya sitombuuza mayinja simumanyi mumanyi nga muyimbi ekibiina ekyo osobola kyegattako bw'aba mpise nga ndaba nkifunamu nze nega nze sikulya namagwa etubo nga mweru wabula mayinja bw'anampita nga ndaba binyama nja mwegattako. Kali mwa bangama mbulikyo tulide moroko mwali mulide konga popya mpite wele mu meeting mwali mulide konga popya ngama mwasa ni yimba voti mwali munsaini nze konti mu muteka msende mu list 1 mufa mukutumu kutuvu mwa vitali iyo mutu promote mutu supporting e kuba bya tufunye na mumu byagala mwena mwagala tuke wo muzeyi naite musobola kutuka iyo baba kube ngokola osekete okuyita wo kutuka iyo si changu mze neba za abantu abasupporting e neba za abantu abantu siza kumuzeyi webali era chovola banzinyala nye kye kikazi full figure mwana wade si kye kyantu te full figure kintu kirarunyo muyaye na ya atali lo fit ayagaliza nnyo osegedde mtweta agabantu nga agamba nti ntuse ku nyanja nina kaliita 10 lwaki nzizo wechi ne mulo kusena na sigera kama nawo tukusubira oyimba oluyimba lwa program president oluyimba lwennyendo okuyimba lugamba driver talina musango driver kondakita bibakyamu kitegeeza ki nti muzeeyi si mubi naye be mutumayo bakondakita bamwe kambuze oluyimba lugamba nti bw'oba oyina emmere gy'oyagala okutereka nga waliwo enjala nga waliwo akuse n'owenjala gw'eruma kubombe oteresana akuse bw'olinnya bbaasi n'otule wakyafu kondakita ne driver ovunaana conduct kitegeeza musibe ndayina musango funa na MP wone kiyama bakansala ba meya osegedde beba sula ku kyalo kuobera beba manyi wota ina ngudo beba manyi wota ina mazi ku kyalo omusajja ali eri ekyamulesa abantu abo mu balonde nga alabita jasula kola yeka gwe wandike balu wanga ye mulugunya tuli bubi ne tuke eri nge gamba we balo bakolera ya na akola ki osegedde kati mbasaba bavuka mweberere mu mutandike we mirimu mutandike project mukoleze sako omusajja ajja kujja abayambe muve mu ebyo ebyamalala endulu tebazirya ya tebalya ndulu tebalya kala za ngoye balya sente famire yo yegenda okuvunaana ngaolesa obwana bubonaabona bano abakuwagira bali mu kutuvuma bwenaafa be bagenda okunenya tebagenda kugamba mwasani webale kuleka abaana ku nguudo bagamba abadde musiru mwampagira kubeera mwavu abawagizibagamba bintu by'okutuwalanira obwereere nga mutuvumira obwereere nga bulijjo mutulaba mwakategeera nti asani wamugaso mu ggwanga bulijjo nyimba byenyimba nze ntegedde na leero nti bulijjo bibagasa nga ndaba mbunaabona nabyo bitunda gye muli nga n'ekikaali temujjula n'aba babaze mu kikaali akufuwa 11 n'agy'emirundi 8 bwanywa enguli bwakuba enduulu nakeera nakubuuza emmoroka enkadde gy'ovuga lwaki ovuga nkadde olunaana lugula emmoroka mwana mweberere mu mwana